chamari mirungu mebasa urukun kuma ekara yona mebasa mirungu yona ya kuse eifamire amuna agana ya nusagi yukama amwe chumuru chemire kare mwiyomu mwana vila hivyo na negroza nji na mstaji edi kwaya awakungu wazi mwenda omuka mama mdo nji mtikelela chona mama vice president kwesti miyokula wa makaruno awamu neva minister mwena abazo kutuku wakilaku mwebali nyumba simo neva nyaro mwebali lidala mze mama junior mtusa okwebaza kwange eri abakungu wazimu na abesa hidi zombi okubira dala echengera yempangalira ziramu okwebaza abatuze abezana omukulu nayo abadde awangalirayo mwena mukimanyi bulungi banange tubebaza kumpaama ewiiki namba tubebaza nnyo tubebaliza ddala tetusuzeeko mu nyumba ffekka kubadde nammwe okuva ekizibu kino bwekyatugwako tubebaza nnyo tubebaliza ddala byakwebaza nzizaako okwebaza taata waffe pulezidenti w'eggwanga taata yonna gy'oli ne maama tubebaza nnyo tubebaliza ddala nebaza abantu bonna abatubeereddewo bangi bawerako abazze mu ddwaliro abasawo ekisubi nze omu ku babadde mu ddwaliro nga nnoonya obulamu bwa mukwana gwange oyo naye nnina ebitabo by'abagenyi bibiri ebiri waliyo abagenyi abatukyalidde kijja bakizibu okubamenya nsaa ekyo kizaawo nsizaako okwebaza abaana baffe bano tukoledde wamu n'abaana abo abaana bajja ne bitaata buli mbeera yonna mwebali nnyo bannyabo ne bassebo mwebalire ddala ate era abaana mbagamba nti mugume ekirungi kyugamaama tusigaddewo tujja kubeerawo tujja kubakuuma ate katonda omulungi nti kubaana bonna betulina tekuli atalina maama we so muntu tunuulire tetujja kubasuula mu nnyumba tujja kubakuuma ate mubeere bawuuze gye tuli tukolagane bannange obulabaka bwakwebaza obudde bugenze tweyanziza nnyo tweyanzeege abatuuze b'okukyalo kuno kwonna ababadde bawangala n'amaka gano nammwe tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala ebyange byebyo bannange bisonyiwe byonna ebisobye